Ate ye mwatu omukulu Bobi Wine okukyalako wali ew'obulenzi okubanga akyalira ku mukulu amanyiddwa nga Alhaji Abdul Nadduli jeno yoweri tibwabula Museveni n'abasajja be gwe battidde omwana ate mwatu bilanze. Oli ku mukutu ogwa PROJOURN Media nagamba osooka nga no liking a video ate mwatu n'ogiwuliriza mpaka lweggwako olwo no commentinga endowooza yo ne tuba ng'ate tweyongerayo. Ensonga ziba za mawulire na ensoka nentumira ku bantu baffe abali wano e Dubai, abali wali e Qatar, e Jordan, e Saudi Arabia, Bahrain, n'abali e Uganda ne mbagamba nti moli big nyo mwe bali kubanga ate mwatu ku mukutu kwe muli. Ate omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine yavuddeyo nabanga atuwa update nti olunaku lwabadde lulungi nnyo we yagenze ko wali w'obulenzi mu Luwero District ngagenze okulambula ku muzeyi Alhaji Abdul Nadduli era asobola kubanga amuwa amabugo era bagezeeko kubanga bamusasira olw'okufiirwa mutabani we ate nga naye abadde comrade mu struggle ene ya people power. Omukulu amanyiddwa nga Jakana na Suleiman Nadduli era nga munaku eyekitalo Bobi Wine avuddeyo n'agamba nti ate mwatusinga musinkana kuno omusajja ne mulaba ennaku gyali mu ye n'ab'enju ye ennaku tegambika ali mu mbeera mbi ate ennaku mwatu tamanyi kikyakuzzaako kuba abaana be bonna essaawa zino bali mu ttaka era n'agamba nti ate mwatu n'agamba nti bano bonna be yagezaako okuleeta mu buyinza ate mwatu be basaanyizaawo famire ye yonna era n'avaayo n'agamba nti may his soul rest in eternal peace. Naye amaanyi ge yafunye kwe kuba nti ate yagenzo kizuula nga alabira ddala nga omukulu Bobi Wine omulamwa gwaliko gwe mutuufu ddala nga mutabani we kye yali ayagala ogezaako okubanga bannayuganda abatuufu beddiza ensi yaabwe. Omukutu oli ku PROJOURN Media likinga commentinga era mwatu osubscribinge.